Bavyo azibanga balonji, mugamba mtia kansubire muli bulonji. Mwebale kwekuumira ku mukutu guno ogwa Nanseke Official. Mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga, mwebale commentinga. Mugende maso mukomentinge banaye. Mulikinge wekisanide, mukomentinge wekisanide, musubscribinge. Musubscribinge kachano kano kasobola okubanga kakula era keyongera okubanga kabaweereza ebintu ebisinga kaawo. Onako olwaleero ntumiddwa njogere ku bantu baffe abali e Uganda, baganda baffe, mikwano gyaffe, bazadde baffe, abaami baffe, baboyfriends abali e Uganda, betuteresa akasente, abatusaba akasente, n'ebirala ebifaanaganako webityo. Waliwo video eri ku TikTok eri mu kutambula ey'omukyala era ngenda kubanji baterayo ey'omukyala. Amaze Saudi Arabia emyaka mukaaga. Mu myaka mukaaga abadde asindika sente ze Uganda. Ngezimu azisindikira omwami, ezimu azisindikira sister we. Naye kikwasa ennaku nti omukyala ono yagenze okudda Uganda. Ng'ekyamazima tewali na watandikira. Ate tebakomye okwo ne bamusindikira olumbe. Neba msindikire dogo. I mean a dogo. Omchala alimu kubengeta kumakubo. Taina wasula. Ali kumakubo kwa asula. Amaze Uganda. Yakoma wa amaze Uganda miezi mukaga. Na yiku milioni ana. Ze ya sindikira abantu wa bababili. Tekuli ya dasobolo muo omutwalo. Gumubezeo. Aina abana. Aina mama we gwalina okulabirira naye kennyini okwerabirira naye kyamazima talina waatandikira. Baganda baffe, bamama baffe, mikwano gyaffe, abaami baffe, ba boyfriends, tubeesiga nnyo naye mutuyiwa. Gwani? Olumbo lunene nyo. Wakamala emyaka emeke bweru waloma. Sina mara emyaka mu Uganda maze mu emyezi mukaga. Ate bweru. Ebweru namala emyaka mukago. Waitya mu company ki? Eba taiga kabusu. Na olubaga road. Beba kutwala. Iye. Au kumbuzi. Ngesendo zoweza bawo. Iye ne nakandi Christine. Oyo gwengu gambye owo mukina waganyo kwate simu. Hey. Katuweta agache sawe. Njagala buyambi kuba sina na wensula. Nze bwenga kata nyenzo mutuka. Na yena afa na afa umana wangu. Oina afa na amaka? Basatu. Be wagendo kore ya yu. Wane vadia setu. Nema wange beba antubana. Nange ndi wakutano. Hey. Nze kato nsobolo mutta. Naka andi asuawa? Chinawa. Aswa chinawa? Chinawa. Osoro tuwa la yaba atumanyiwo. Okuzikula semambu na nne wakaku. Omanyiwe uwe. Manyiwo. Chini awasaidiwa. Sirimu yai. Chini awasaidiwa. Kumulamu wangi. Kukwao. Chikutu. Kusende zangu. Kumulamu wangi. Kumanyi gange. Neba. Chini awasaidiwa mama. Chini awa. Aha. Udenevo. Udenevo. Iye. Uwe tela anu yambuka. Desi wanga kumu da. Desi wanga kumu yaya. Desi wanga kumu si. Mutuze wapangisa. Batuze wa inawe nyumba ya ujibazi mbaluma. Rumu emu. Sente zange batutamu ya. Sente meka? Milioni yaga. Ana. Milioni ana. Kari. Banta teka tena olumbo lunyenge zensi. Ani ya lukuteka kuhu. Nse ntangu lukubale nate. Sisu lango kumu nyumba ya bani. Alisanga na masajia. Wabula nzunga busu. Nse nzunga. Nensango mulimu nengu sawa nengula wolu nakulumu. Just sit there. Which is my phone? I'm going to go to the house.
Tonimba, name Kuruanga Mugambe, I use them for a pay or a kiddie and to a lag on Pangsaka. Kumito, Kumilio, Nana, and pay him to a lag. I don't come the bow, Yazi. I talk to Gamamukuru. Nakandi, Yahim next job, Kinua. Eriko Company. In Subuga, Ugankola went into Quenya Puteresa. No, Muteres, never got. What you would hear? Never was on the Kuasa. But the company, Yakuza over Wadawika. Banzi is a company, and the Yans is from Saudi Arabia. Banendo Zamula Biomuchara, yo. Yomuchara, Omuchara, Sababu Yambivamu Bassentes, a similar room, Mulamud Dala, Nevamu Bassentes, Banemu Yam, Mutu, and Arabaka video canoe, Akongere, Paka, or Kukira Dalanga, to say, Okuyambiwa. I do want to have Pastor Tommy. Mukama ajakuya baka kisula mungu seriously chejo mbunga bubunzi bamubba mukazi wa amanyi kange gambunzi kapa ni bajita wate yakutwala ebo taiga kabuzi kumbuzi ibaga lodia ebo taiga kabuzi oluva mu junction no yambuka kumbuzi kampani yange we ku mukono guno ebo taiga kabuzi ye yakutwala ye yantwala Agent wange in Nasanga Nuru Yat. Jari Muramu Alex of Kinian Nakandi Christ. Bana sent it as in on Yezuka is Obulaya. At all moon to as in on Yezambo Gubi Oziri day. Duachi Mwagala Chibantu Bangi. Duachi Mulia sent as Abanku Bache yo. Chiruma nyo okuveno no de wakange chama zima. Tuina wota andikira.